Eby'amajiini agagambibwa okuba ag'omumbi e Kalangala bikyalanda abakulembeze ba disitulikiti nga bakulembeddwamu ssentebe wa LCU okutaano wiira oluggulu bagaya ente bwazuse ne bakasala ne bagendayo okulaba ogubadde twasooka ne wajja abakyala aba babiri ne bambuya kyamani wali ku by'olukiiko tusula bubi muno mulimu ebintu ebitali bya bulijjo oba weebase ogenda okukeera enkyanga ebintu byakukozesezza yabireeta bimukolere afune binywe ku musaayi byo bimuwa essente kyekiriwo embeera era n'omukazi buyoga kyasamire musanza okuloti yakamukwako kati kino kidi abantu ab'enjawulo okutegeeza Agataliiko nfunako oluggulu ng'amajiini gano mwegeyonge dokutabo nga tigatuse n'okwogeza omwana omuto ow'emyezi omukaaga yayogera mwana wa myezi mwenda n'agaana ebyokulya nezesaagala n'akulisayo abava okukola ssentebe w'ekyalo kino Sserwadda ategeeza abakulembeze ng'okwerakira okeyongedde oluvannyuma lw'abantu ab'enjawulo okulumiriza nti basanga ne muganda wa Mukooza gwe balumiriza okugaleeti yafa omwaka oguwedde ne bamutwala okumuziika obwo kyokka kyebabuseeko okumusanga ku nnyanja ng'avuba ne tumuziika naye bakugamba nti mwali muno Nga muganda w'oyo akola ki ayogerwako bategeeza nti n'olumu abadde aleeta ebyennyanja n'abitunda ku mwalo oluvannyuma n'avuga eryato lye eryayingini n'agenda nga nekibalemesezza okuvuba ng'ali wali ng'avuga n'eryato enji ng'avuga n'eryato n'avuga n'eryato ebyokulaba tuziba biteekako munnaabwe Mukooza Ddajje ono omuyimbi ate nga muvubi okubigula ne bimulemerera naye kwe kubisuula ku ttale tebakyasindika baana wano bano waliwo obunnansale tebakyasindikawo baana olw'embeera esobola okukola ki okuddako mutuufu nange mbadde mugumu ng'ebintu bitambula kiro naye olwaleero kati ngenza okujja wano waliwo omukyala ampise ngamba kyamani ekintu kiba kinzitira mu nju kati agenda okulaba abantu nga ntega emikono gwati ngaalinga gwe njagala nze mugwe mu kifuba awo okutegeera kwange kwakoma bintu byantambuza ssebo okakkana okuddamu ng'okulaba ng'obulungi ndinga nzibuleko nga kuma naye ng'emabega waliyo ekintu ekikola ki ekingendya ku mugongo nga kisinda nga kinsindikira bweki kati wano maaso nali nyina abantu babiri nabo nga bandiko naye nga basibategeere naye nga bawanvu nnyo maama omwana w'emyezi omukaaga ayogerwako ebyokola alaje nidi abasobe b'ekinnansi bamuyambe kubanga tamanyi kyakuzaako omukyala mama fina n'obuwombozi obw'enjawulo anyambe ku buzibu bwenatuukako omwana atatusanga kwogera okwogera ate n'amala n'ataddamu kwogera ye Mukooza olulabi bino n'addukira ku poliisi y'e Bwendero okufuna obukuumi abantu abamu temugenda mu kkanisa tukwatagana temugenda muki senga mwekwasa ku mbeera eyo n'ogenda mu kkanisa n'ogenda mu muziki n'ogenda ki n'osaba naye ebintu bino bituwanuuzirimu tetujja bisobola boolaba abalina ku ssente be betanidde ebintu ki oli naali mugenda mu kkanisa okusaba n'agenda kuleeta kajibitwa ekironde yakusakidde gulino ku Bukedde TV.